Ochalaba okwanjula n'embaga. Balina tebaliyo Jebali. Musajja omukulu kyatamanya maka ge mwanyina yateekeddwa okukimanya. Essebo. N'olwekyo olw'okubanga gye bali kambayite bajje mukulu oba olyawo banaakujja kuggwa ki ate tunaabakanirawa ffe kye tusinga okwetaaga otyo noono mwanyina nze gw'ogenda okulaba gwe mulundi ogenda osooka okuggulawo nga senga ayingira wano naye kati nze mbuuza kati akonkona nga jjewuwa ayitawa era okonkona manju ebyanga gaddewo Banyinaze nga bali wano njagala tusooke tukubire omwana omuzaale mu lujja luno Misaki Semakula.
Kale basenga. Kale basenga. Era ennyonnyo basenga. Amakubo tugayise bulungi. Era basenga. Tugayise bulungi basenga. Banyinaze ani akutta akazindaala ako mwanyinaze nekiwalago kalina mwanyinaze we mutabadde babogeddeko ebigambo bingi nga bakulembedde omwana mulenzi oyo ayogedde kafukunyanga kagula temagalo agambe nti mwe mwamulagirira okujja mumutegeera bulungi njagala omuwulire engeri gy'okutta akazindaala wamma mbu bano bagenyi bo wanje omwana wattu ye Katonda yebale nnyo. Katonda yebale. Njakumwebazanga. Nze njakumwebazanga. Senga nno boolaba bannange bali ku bwami bano. mwanyinaze Joyce lunguse gwokakutte abange tumukubira engalo ez'amaanyi mwanyinaze oyo mwanyinaze oyagala okuŋŋamba nti bano bagenyi bo abo bagenyi bange ekigambo kino Mukama atwagala nnyo kuba engalo nze nkwagala nyinaze njagala ombuulire bagenyi bo mu ngeri ki banonye ki banjagaza ki wanje omwana wattu nsanyuse okubalaba abo abagenyi bo nasemboozi otyo abagenyi bange abo ye mbamanyi otyo ewo bajja ne bakulaba bagenyumirwa olugambo bantulena mu ttaka otyo naye kangume otyo ne bansaba baleeteeko ewa taata waffe twala mpola be bano be waŋŋamba nti olina abagenyi bogenda okundeetera ye mwanyina naye ndekaamu kubanga nze ebbaluwa gye waleeta yali egamba omuntu omu naye ndaba wano ekkanisa omuzigiti n'ekereziya bonna bazze ku nsonga gye waŋŋamba taata katubeebaze okutuwerekerako kwegamba kubaleese muntu w'abantu muntu w'abantu nnyo sebo abange bwekikubira engalo ez'amaanyi muwulirize ensonga zino akali mwanyirazi nze nkubuuza bwe nkuwa olukusa olaba bulungi gwetegese omutulaga nja kumulaga taata ate ng'otaddewo akafulustokwawo Ate nkubuzeewo gwagenda okulaga. naye mazima gogawogerwe njogera nga ntya Katonda n'amala agolokoka n'andeetera gwe omukolo gukomano tebeyogerayo Lwaki gwe ng'ani babaleeta gwe ensi eba tefudde naye mukulu era olina nokimanya nti ki ebibi bisiŋŋana okutambuza ebigere ovuga ey'ekitongole n'olwekyo omala bagenda nange oba g'olinda byazze kajjeeko abantu bajja kakopa nga sinakola longi ate nseekoppa munnange senga otyo ekyenjawulo kiri kimu kyokka kekana akatambaala kenkuwa aminda sinze mugagga ali wali atudde nze ndi bisaati anti kati nze ndi mwana wa Munyankole n'erinnya balimpadde lwaki okuse Munyankole nze abigaba abigula atudde wali ate gwe bamwongedde n'erinnya nga twakayingira nekivumu ne bamuwa linnya ki nga omwana oyo Ivan Damulila agobaga mujjeko ne bamutumire era ly'Abanyankole kati yaani ayina byona ate ate olw'okuba
kubanga yalina byona otyo senga bakuwadde ne kamanvuuli nti weeyagale abange nga tweyanziza ate wano ne baŋŋandi sigenda kulwa mu birala buno bwonna obuyinza nga tukoze nga pulezidenti Museveni kati yakola atya agenda naga mwekolemu ssako otyo obuyambi bwa buleeta bukwasa omu kati gwebukwasiza senga okusisenga abange tukikubirengaliriza amaanyi ate senga sinnaba ekyakola ki bino byonna bibyo katwemalemu nga gwalwawo ab'engonge gye muli ab'effumbe gye muli okusanyuka kw'abali muwuliddemu omugundu kakati twagala bakakase lwaki mugende tebamusala bifi amiina nnyo gye muli selekita payoniya Gamba ntino olwairo twasize okwera nga tukutusako omukolo guno gwokka ogwabadde omulungi gwasitudde abantu nga bangi ate nga balungi ate nga basanyufu abaana ababuuza bakola kinene nnyo okulaba nga omugole omukyala tumanya nti agenda kunyuma atya nooza obalaba bwe basanyuse bwe babadde abasanyufu bwe bayambadde obulungi nesenga nga ajjayo omwami omulayi bwe yabadde omusanyufu katugenda kuba nga tugenda mu bulango bwe tukomawo tugenda kutuusaako ebirala ebyayongedde okunyumisa omukolo guno tubeerabira kubeera ng'ojja wano ku Malakai Ecology wagenda kubeerawo Valentine Special ate omwana mutwale ku Njovu Junior School enansana asome ayite ate bw'obanga oyagadde omuleeta mu by'emikono muleete ku Sharita's School of Beauty ng'omugole jangu tukutegekera omukolo gwo gwonna ku Sharita's Wide World nkwagala nnyo katikomewo okyalaba okwanjula n'embaga